It is the investigator, as usual, the Stanley Ndugu Ndaura. The investigator, as usual, the gun that fire, not the one for hire. I'm saying, say, Okubira kona mwenera, mungeri ya buangunyo, tutambude bulungi okuva e Kampala, leo nafu z'omwezi, ziri kumi na mwenda, kumi na munana, lunaku lwa Sunday, tutambude bulungi okuva e Kampala. Tukozeko ka stop over wano ku Solo Heights. Solo Heights nga bamugira ba ya manyi nyo ya minister wa puno ka Solo. Tukoze stop over ate tusimbule tweyongereyo mu kuziika ewa muganda waffe Tamale Mulundi ng'agenda okutembeeta olugendo lwe olusembayo ku nsi e Kalagala Kaliisizo. So tugenda kutuukayo era ngenda balekaawo mbaleke mutambule ng'ebintu bwe bigenda okuba nga bitambula abalina speeches ze banaakola abagenyi abaliwo tubatambuzeeko mulabe everything ebisingawo ebya story tujja binyumya nga ate tukomyewe Kampala ne baganda bange my fellow panelists ku lwa Tatya Westrata mudde naye ne Samuel ne Regan wali wano yali ku kamera. So n'obugambo obwo tukwatagane ng'ebiwedde tulumbe Kaliisizo. Movement.
Usawe evanyuma kamkana wa mafuti. Maande sinu kwa sonde ya sete, kwenfikia nifuwa kule yaku kusiku. Era batu sinu pita hawa kika. Nekusa ni ngamba kumutu kwa pita hawa kika. Aba mkwa kule yaku familie nubansi. Mkule meke kule, HB na kama onda kukante. HB yun. Ichifala, kani chukule bebi ya mafuti. Simu kasi ya kutuwa nyumako kwa na yukula ingi na mwono.
comes yet. The head of public service, Madam Lucy Nachove. Mama Lucy Nachove. Mama Lucy Nachove, Tweyanza. Globally, you were in the Stella. Nebirundi Wabadangwa. Frank Gashumba, Balambaruka Hala, Mike Toyota and Wajira, we watched the Kofuwa here. Your Excellency, the Vice President of Uganda, the Ministers of Albu, Nagaruti Amina, Abatakawa, Katona Murungi. I would never know. Nasome savana bi panji kushimoni. Abantu wagende ebintu bingi kutamale. Uganda, omuntu naddala bannamawulire bwe muluusize alina ebyafaayo bya Uganda ebitali biwandiike yetamale emirundi. Era mwe bannamawulire abali Syria mwongere okwenoonya munoonye omuntu obadde alina amawulire aga Uganda, history wa Uganda nga si buwandiike. Yetamarono, which we don't see. Tamara Matemuano, Avana Tamale, Motunolem was to come away a chilly one. On a Baba Tavaribu, Avadi, Chitam, which Avadan, Chichuanesesa, one to one. Mogole Chitam, which Avade, Timomata, Banda Masaka, Uda Sewa, no one which way you got Pusika Tamale. Where are Omana Wu? Mama Tamale, Omugens. Oma Wali, Mama, next time Omugens. See nothing out in a Tamale, who friend the Munava, Tianva de Shava de Kampala, Suma Batuazi. All right, you. Uliwana was a better way, Lamas of the way. Your Excellency, the Vice President, Honorable Ministers present, Kunguazi Mwina, Anamwandu, Awana, Chitalu Nyo, Chitalu Dala, Echoksi Wako, Mwamitamale, Nwilomus. Yakuogela Mluganda, Banga Wasinga,
bawulira luganda abatawulira luganda mujja kunsonyiwa mu katonda bamaze okunyanjula bampita lusina kyobe nga nze akulira abakozi mu uganda era nga nze sekuritale kabineti njakwogera mu biki bibiri ekisooka njakwogera nga eyakozesaako okutambala emirungi mukimanyi bulungi nti naliko state house controller emyaka egisukka mu kkumi era mukimanyi bulungi nti ettambala emirundi yakolanga press secretary wa president okumala emyaka egisukka mu kkumi kale n'olwensonga eyo twakola wamu n'omwami ttambala emirundi era njagala okwogerera okubabuulira nti ttambala emirundi yali mukozi bulungi nnyo yali mukozi ow'eggonjebwa era yakola emirimu gye bulungi nnyo era yasibibwa nnyo pulezidenti Museveni era ensonga lwaki ku kisaawa eno mulaba state house eri ku ntikko mu kuteekateeka okuziikwa kwa ttambala emirundi ebbanga ttambala emirundi lye yakola nga press secretary lyali ebbanga we twalina opposition eyali ekambwe nnyo emyaka egyo era nga opposition yayogeranga ebintu bingi omulimu gwa ttambala emirundi gwali omulimu ogw'okuba ng'ayogerera office ya state house era ng'ayogerera ne president era omulimu ogwo yagukola mu kiseera ekyo n'amatiza buli muntu gyeyali era nsuubira emirimu gye yakola n'ebigambo ebyayogera mu kiseera ekyo bye byamufiirako ettutumu ery'amaanyi ng'amaze okuva mu state house n'asobola okweyongera ng'ali ku mikutu emingi yayogererako ebigambo ebingi byeyayogeranga byesijja kuddamu kusaawa eno era omwami ttambala emirundi ng'avudde ku bwa press secretary yaweebwa ekifo ekya special presidential advisor media affairs ekyo mukimanyi bulungi yakyogera nga yekenyini nga mulamu omulimu ogwo teyagusanyukira ye nga mwami ttambala emirundi naye ng'omulimu ogwo gwamuweebwa era afudde nga special presidential advisor era asasula omusaala n'olwekyo abadde mukozi waffe so yetaito ey'okubiri gyendagala okwogerako abadde mukozi wa gavumenti kale n'olwekyo era mbadde mukulira nga nze mukozi wa gavumenti yabasaasira nnyo bena era nekwogera okwokugamba obutono omwoyo gw'omugenzi Mwebale nnyo, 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 mwebale nnyo
Kumba, Alwa Julius, Cheka. Mkwano jangi wa ministers abali wano. Mkwano gwange head of public service. Abakulembeze abakaba parliament. Abakulembeze ba district yeno. Abakungu bazimwenda mitiri ya mubyenja ulo. Nyemeredde wano okutuusa okusasa kwange ate wamu n'abantu bonna abakyotera ne baseka okutwaliza wamu olw'okufa kwa mugadde waffe ono omwana waffe mukwano gwaffe ekyo mugenzi Tamale Road.
mugenzi tamale mirundi yesimbawo mu 2001 kubaka ba parliament mulwesi balimu abantu musanvu buli muntu yalowooza nti awangudde kubanga egombolola zetulina muno 8 buli muntu yalina mukaamaanyi egombolola esimu naye eyalangirira kiseera ekyo yalangirira omuntu yali awangudde mugenzi tamali mirundi yanyiiga nnyo naye kyakuyambako ye pulezidenti okumuwa omulimu mu St House omugenzi tamali mirundi yatandika okukuliraana pulezidenti yabikolera ebintu bingi abamu nemutasobola na kutegeera naye pulezidenti bw'atambula ku kitundu kyamulabaako by'asuubiza wabeerako malayika erina okumujjukiza malayika erina okuba nga emuli kumbi kati kiseera ekyo malayika yaffe yaleetaamuli mirundi so pulege eri zonna zimwalabanga ebiseera ebyo yazituukiriziddwa maama nakyobe tamale yamugeranga ku kisege ebintu byaffe nga tubifuna bulungi nolwekyo yatukolera omulimu gw'amaanyi bwewalinawo nesomero nembatale ezazimbwawo n'amakanisa agenjawulo tamale nomba mwogeddeko abadde musajja mugezi nnyo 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 kyobalaba yamanya n'obunafu bwabaddugavu yatandika okuwandika ebitabo si kuba nti tiyalina amagezi gawandika bitabo bidikiriti naye yawandikanga ebitabo bye nga bifunda naye nga birimu content kubanga yamanya nti bw'awandika ekitabo ekigolomefu abaddugavu tebajja kukisoma yawandika obutabo bungi nnyo era ebimu bye tulabako wano nkibere mubitabo bya tamali mirundi mwebiri nzijukira akatabo akamu kansanyuseyo ne bannakenya enali nabo south africa ne batengeza nnyo amagezi ga tamali mirundi katabo akaali kakafuluma yakatuma ati abanyaavu akatabo akabamunsi mwakasoma nibo munadde ne mukasoma ojja kusanga nti omwana omuntu mulamu era yakuzibwa muzaddewo ne waba bintu bimusobyeko amangu ddala gwovaayo nogamba nti nze mbikozeezebwa mu nsonyiwe taata nsaba ate taata enyingoga nti nsonyiwa so omuzadde oba omuntu akusingako tomusalira musango mulujjudde kubanga kimuswaza nnyo oba omuweebuze so abadde awandika ebitabo bye ng'ababisoma nibayambako ekikulu ennyo kyenjagala okwogerako wano ekirala emirimu gyaffe gyonna gye tukola oba oli mu kyaki oba oli mulimu ki waliyo abalyolyomi abataagala bere mu kifo ekyo ye beyayita bamafiya kakati bamafiya nga bakukutteko kiyifuyifu abantu bayinza okulowooza nti bakwogerako bituufu tamali mirundi abadde muwolereza w'abantu oyo balanga obwebage nebwogere n'omunyonnyola kakati yensonga bw'azanja ku leediyo neku tivi ogerekola nga bamafiya bakutuseeko nga bagamba batutegedde atukozesa kakulo kindala era kyemali aba muli wannaabasigaddeyo lwakintu ekyo ayambye abantu bangi okulaba nti abateewuluza ku bantu abagezaako kubagala okubagajambula nzijukira mu kiseera ebyobufuzi waliwo omuyaga twafuna omuyaga ogwajja mu uganda nagukunta tamali mirundi yeyeka yagenda ku tivi ng'ayambadde yero oba ayambadde akakofira ka yero n'ayogera bulungi pulezidenti museveni n'atambula ku switi za kampala nga twali muntu n'omu amusooza omusajja abadde w'amaanyi nyo nyonyo yali muntu amuwa ekitiibwa nekyo tumusaaliddwa nnyo nnyo
awakula ennume tebabalimba kimirundi aliddawo teri alisikira mirundi n'akola ebintu mirundi by'abadde akola abadde extremely knowledgeable kanebaze State House President's Office etegese bino mwebale but muyika okusiiba abantu nga bakyali balamu Manyimbu de kulaini ya taka. These are the facts. Mirundi yampa ekirame kyo kwogera byebino. Mirundi afuda okulima. Bali esenso mwe mukyala nakyobe. Thank you so much. Bade manye kulagana ekyoina naye. Ameri ya chambade. Thank you so much. Kenu nalo iso. Mirundi abadde akuisamu eggaali. Leo fudeo no muyamba. Webale nyo, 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 nyo. Aka pemba yu. Obo ine misimba. Obo inachi. Pemba kujia kufako usikulu tukolechi. Tugende. Mwena wali walelea kachikumi from today. Tenga kia pela kuzi. Complete. Prestandi kusebe yu kwa mwela. Simu mida wa musumi ya. Nee inakaringi, akakwa uichi, mirundi oyu, ya tuka kaka sela katamu ya mungu wa kikolona, nga tena mafuta kakorashi. Gabani imba musemeni, kumirundi ya weta lu, nga ina mataka kumida. Ameni ya, leo siru ya kitemba tege teko, mwewe tu usitame yu wapa, mzabaga machoke na nataka kumida. Mchana uwe shenegera yuwa. Mama wa Junia. Aliwa. Yangu. Mpate tachikemu. Sisa wana mzika mwini nuda chikemu. Nesto. Before COVID. Omkule mezi wa kwana na mbite tebe kusongeza feze chikera. Neena mungamba. Omusajja bifeni ngenyo mali yumi na ambuza chani titamale mirundi na namba banga namba ya kwetta mu na namba bwo kwetta mu kuni kwetta ka friend yo de ina ndau vene taru ye ya ndau na namba hizo mwanetera waite na kupili mu yambi wa mchana na kuresi chikosea ya gala mirundi na kuna mirundi ya kimwenye kwa ile ya chiyeke Na musanga chengela wa maono. Siwa chini? Mwakidi sana. Mirundi alewa yu gena mstake house. Nga agama kiwaka ushewa wanele kameza wa agama kuswaza. Elani amlaka na shumbe paswaza. Toyama na mzipa. Ngomuchango ono, yewa ile mirundi ingile moto kandatuga paka kuseta usinte. Sichia wanga. Mirundi pamba ya kureception ya state house peda chika kumi. Omukulembeze abayambi be ne batuyita tugende tulabe ki president sirabanga mirundi nga musenufu nga kolonga n'amubikira n'omuwala we yali yakakola ki yakafa n'akwata amugola akakola ki n'agamu mirundi n'agamba mbadde maze emyaka egiwera musanvu nga musembe mulabira ku kigo nandi basanyo bwebaka wekoze ki thank you mwebaza katonda olw'ekirabo kya mirundi Awenda wa mirundi, mwere, bantua na munga mirundi. Yoni imiria. Junior nabu jamu. Junior, nambuunye goli kutu. Awenda kwaka ni agenzi. Evita uchikorechi, uchimanyi. Tati, denya kuburechi. Waliwa manetasuna kukuma keko, kukuma tamaa kwa nachi. Wali. Mwere mugana, ono, yambi samolo kwe gani. Nanda na afuka mbea na nyeneza Kitabe sama kwa nasi Mikia kuga hindi ganga Joni alikuwa Joni kama Kani sumu Kisato Meji samazi Sina wanga mungo ina mbisa Na mkaka mungo wano Kwa ni mpani ya mezi mshona na bezawa mani mwe Nga nama mpani ya basi mkwa nasi Nga mpani
tufako ni kwa ya mamba omu kwa anu kwa tata wange so mwebali nyo mgeni maso ni mpisezo mwebali nyo banange mukama aumuze miru ndiye michi emile mire wada alama tanyo usakia obasaka nyo ya kuru nere awe ya kwa luchi wali mwere minu di umu na mirembe awane na wangu awakipomu tuko ya wangu wa fokufie weru mpulina mchoga lako timiruna wanda kwa ni wawa weru e duwayo yero nili wawa e kwa mungi e kwa mungu ya yama nye nili wawa kwa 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 kwa